Yesimbaniriza akadde kano mwasibye mutya mwena mwena aba following fa RTV ginembebaza nembagamba nti mwakola kyamaanyi nnyo kubanga mugyekumira ko like ngo commenting ate osigale nga ogi following a Pentagon munange kuzimba Pentagon wali sadiza wali owa Pastor Rosias Bugingo omulimu gwongedde okubanga gukalubira ddala Pentagon yo gyolengerawo wali mu ggwanga erya America naye nga bagamba nti yamalawo obukadde $8 obwa dola negwewulira tobola ya Pastor Bugingo bagamba nti ajja kumalawo obukadde 10 nyiza obutawakana nyiza obutawakana obuwumbi 10 yembadde kino obukadde obuwumbi 10 eya Pastor Bugingo abasajja bamugambe jamalawo obuwumbi 10 Pastor Bugingo nagwe kigonaga kiki obuwumbi bumeka kibategeeza nti beetaaga obuwumbi nga 15 okutandika okusima omusingi ndoza yesate pasente gyadde boogirako yesate pasente tuli ku buwumbi 10 beetaaga sate pasente okutandika okusima omusingi nenga nisi kati basate pasente egaanyi kati obuwumbi 10 sente zinaza zinaavaawa ngola ni sate pasente egaanyi ngola sate pasente egaanyi kati olwo zonna zigenda kuvaawa Kantu wetundi ana nebikutabula nebiconfusinga ekyamazima nebikutabula nenge ensonga zezo mongere okubanga mu following temujja kubanga mwejjusa update simba nazo bulinako lucha ku nsekuno mongere okubanga mugi following gwena sinaba kubanga subscribing ngena kusaba mbe subscribing onjige kade bagita fa RTV jwamita Musumba Rosias Bugingo ali ku karani kuzimba Pentagon bagambye Pentagon yaba America kuba yabakesi ndowooza ali mu America yamalawo obukadde 8 obwa dola ali bategeeza obuwumbi buno obwa Uganda 10 temuli kuba dola ezitoba okusinga eza Uganda ezisinga kakati kibategeeza nti obuwumbi 10 temuli naye munange bulabika bana abasajja bbe yawe bajonirako obukadde 8 obwa dola nange toba Pastor Bugingo namulaba nze nga ndaba Pentagon gyataddewo mujja kuba mulimo munene ate ndi yabateekamu essuubi yabateekamu bagita Ferris Hope essuubi eritaliiyo oba essuubi etagenda kubanga lituukirira era bessuubi bakola ki balirina naye yaliyose n'abagamba nti ensimbi tewali lwakuba obuzibu obuyinza okugira lwaki ate mu kusooka bagamba nti alinawo biliyoni 3 ezo bajja kwebuza biliyoni 3 zaalazeewa kuba sigamba nti ku Kanani wayiyewo enkokoto sigamba nti watuzimbiddewo ka main hall oba kakyaki mwe tunaasabiranga nekuberekerawo tukuba tewali wadde naki tewali wadde nakimu wadde n'akamu kibategeeza zijjatandika okukola kyokumubuusaabuusa era zijja mumutwalanga eyabbye ensimbi ezo zijja mutwalanga omubbi singa yali siwa kubagamba ate nabbagamba mu kusooka nti alinawo biliyoni 3 tewali badde buzibu lwakuba ate n'obuzibu bugira endiga zirudde nga zisonda ensimbi tuli myaka 8 nga zisonda kubanga myaka giweze omuna bukyanga projekiti y'okuzimba Pentagon eyanjibwa Pastor Rosias Bugingo giweze emyaka 8 emyaka 8 tegirwa munnange giweze emyaka 8 bukyanga projekiti eyo kola ki eyanjulwa ebiseera Teddy yali akyali ewa Bugingo ate mwana tumulaba nno kambagambe kino singa Pastor Bugingo abadde akyali na Teddy Bugingo singa waliwo kunjawo newankwade Pentagon sigamba nti yandibadde ewedde nibandibadde balina kyebalagawokko kubanga Teddy agamba nti yagenda okuvayo ng'ensimbi z'ettaka baazibwezezza era nga bagenda kuligula kibategeeza Teddy Bugingo ndowooza oba oliawo yakola ki yakwatibwanga endiga ennaku olw'okusinga Bugingo nze naawe naye nga bwe yagenda okuviirayo yagambye nti ensimbi zaali ziweze ez'okugula ettaka era nga baafunye nawe w'okugula kale ekyebwezibwa Pastor Bugingo yagulawo dda oba tagulangawo biliyoni 3 zo zaalagawa kuba sigamba nti alina kikyalagawo nti kino kyenagize kyakyusizza wetusabira
pe ebisolo bikyaliwo nga ebyali tenti zaayo ligasigama nti baguze tenti empya kyebakoledde kyakubawa soda kati oyo soda n'obukadde 5 gusoda gwe yabawa tebuwera n'obukadde 10 tebuwera soda bwe yabawa ku pateno gye baali bakoze ya Thanksgiving endowooza kati sente zaalagawo bombi obusatu ayiwali obuzibu awo kigenda mukozinga ekintu ekyo kigenda mukozingako ko damage ekyamazima kiyinza muleka nga ayimiridde sikulimba biliyoni 3 buli omuntu agenda kwebuuza zaalazeewa lwaki yagamba nti weeziri ate saawa zino agamba nti n'ezisimu omusingi teziriiwo kuba biliyoni 3 ezo oba oliawo zaali nesibira nti zisobola okugusima ate zisobola kyakemalawo biliyoni 10 subira nti 3 si 30% siso tewera 30% naye ate yali bagambye nti biliyoni 3 nkyaziina naye abasajja bagambye nti beetaga 30%. Lwaki yagambye nti teziriiwo wadde zisima omusingi wadde talinawo wadde 10 zaalazebwa biliyoni 3. Kibategeeza ndowooza abagamba nti yagula ekizimbe Nansana batuufu. Bwe yagula ekizimbe kya Kawumbi Nansana abasinga bali balowooza mbu kyagenda ofuulamu kyaki ne bannange kati endiga zonna zigwere mu kizimbe ekyo kiri Nansana wali eri ku masitoowa kiri Nansana awo ku masitoowa awo kumpi ne Kenjo supermarket opposite ndowooza ne Bank of Africa awo Nansana kiringa nekyemmanyi ndabika nkimanyi kiri awo ekyengulu awo kizimbe kinene kirabika bulungi mbu yakigula Kawumbi kamu amawulire gatambula munnange mayi tegabulwa ngeri gigakola ki tegabulwa ngeri gigatambulamu naye nga munnange byebitambula kadde kano ku saidi ya Pastor Rose Bugingo tebona kubanga bitambula kiriya gyali okutwaliza awamu mbebaza ne bagamba nti mwakola kyakabi nnyo kubanga munfollowinga updates mba nazo each and every single day mulike nga ate mu commenting abali Iraq, Qatar, Saudi Arabia, mu kibuga Riyadh, abali mu Oman mwena mbebaza ne bagamba nti mwakola kyamaanyi nnyo kubanga munfollowinga bagita fa additive updates mba nazo each and every single day. Ensonga za Pentagon binagwirawa binakomekerawa kubanga ebintu byongedde okubanga bitabuka ku side ya Pastor Rose Bugingo. Ensonga z'okuzimba Pentagon zifuuse ensonga ez'okuzimba Pentagon binakirawa. Mbagala nnyo mwena mubeera bulungi, likinga, commentinga ate subscribinga onyige kati sigala nga ogifollowinga. Pentagon efuuse Pentagon beetaaga obuwumbi 10 sente nnyingi egyolengerawo y'Abamerika yamalawo obukadde bwa $8 obuwumbi bwa Uganda 10 tobala bungi mweraba.